ate ba president 10 beetabye mu kukungubagira Magufuli. Ba president ababadde ku mukolo kuliko Uhuru Kenyatta owa Kenya, Cyril Ramaphosa owa South Africa, Felix owa Congo, Lazarus Chakwera owa Malawi, Mogisi Masisi owa Botswana, Azali Asomo owa Comoros, Edgar Lungu owa Zambia, Emmerson Mnangagwa owa Zimbabwe, Elipa Nyusi owa Mozambique. Abanene mu gavumenti ya Tanzania nga bakungubagidde president waabwe omupya Samia Suluhu Hassan nabo babadde ku mukolo. Kenyatta eyayogedde ku Luswayiri yategezza Magufuli olw'ebikulu byakoze mu kadde akatono ng'agamba nti abadde tayagala nnyo buli bwanguzi era nga mwerufu okwesiga banne kimuyambye kinene era yakubidde engalo ezabadde tezisalwako. Kuliko ennyo abasasi baffe.